Uno ya se presenter wa Bukede TV havudeyo ni yeyogera maziga myerere asiya wa Sb4 ne Charisi yomkwane mbera mbinyo yetagira dale sala bandaki simaina kumanya te ye Kabaka Mwaga na nyira mukwano ye buliruja a yeyongera kugwamba inzu he kwagambo no ba teri agamba to benenga mugamba mutya kansubire muri bulonji banangi ngiye kola ya fe biza nshasuvia news abasamu video mujimu weleka like era ne sa mukwano go Nasa na subscribing ati mkwano subscribing era ngende notification bell oleme kusubwanga buli kibu kyonna kimpante kanga yatera sijja kwa kwebaza guwe na eya subscribing ngende wano kubuyinza nisha subia news bio ebintu bya zali ni new boyfriend Shakib mkwano bio bulirucha bye yongera okulanda oba bulirucha bigenda mukalie okawulire banage Lydia Jasmine na yimu ina masao nenga bwentyo mkutandise ne Asia wa SB4 kota de chais mukwano asiye mbera jali muyombi nyonyo era yeta sadale sale ya many bawe mukwano ye yasoko kulwana chali siye na mukulashi na mana ona ne mnange ye asiya nketa gisanga nawo mwera bidika obuka video so yongere chata ndise chitya chata ndise byagenda okusa sand na ye chiro banne ne banga mati yasese nyenyo na ndukala kati ne tumugulira ku ddagala n'abeera bulungi yasooka ka abali nnyo neera n'enkubira obulidde Sb4 ne mugamba n'agamba oli ali bize nnyo ne mugamba naye munange ali wano ekibuno kikoze eki kizimbi ne kikkakkana kati ate okwolwo ate n'agwamu olwo olubuto nenga tutalolanga ku bwatyo kasi ate tekibeerangawo Amazima gatandise okuvaayo ku nfa y'omugenzi presenter wa Bukede TV wano mwe mbuze yafudde butwa nimba ato wa uto bwe yafudde babadde tebabuteze ye babadde babuteze muntu mulala ngo yomugenzi biwulira mu ka video banna kurayishi yafudde bufi kurayishi yagudde mu mbi ezitabadde zize I repeat waliwo bannamawulire munana be bagala okweliminatinga yali ndo obutwa ate tebwabadde bubwe Eto mchitwalo ba mchigane obutwa babu muweredde mu bitundu bye makindye obutwa yakuliridde makindye naye yabaddaga bo obutwa yabaddagulina yabadde tamanyi munamawulire kigwawa yewe yatuse kubanga noyo munamawulire yabadde inakubera awo kati bwe baba tutte obo oli era bo bamanyi ngo oli munamawulire kubasi erinnya terize bwoba omanyi nga wabadde olina okubeera ne Christ we yabadde mu bitundu by'e Makindye gwe wabadde ogenda okulya obutwa obwo kati simanyi obaani kati Christ n'azibwamu kati bwe bamutudde okumugulira emmere oba bagimuguliddewa wa ne bamuteeramu kali okawulire Christ n'afambulaga bwagamba onooba teri agamba tobe wagamba onotuuka teri agamba totuuke bwagamba onogaggawala Teri agamba togaggawale oba nange omukisa gwa Mukama teguyina buyinika just kwogera kagambo Kabaka Mwaga nanyirira banange byo ebirungi byo buli lunaku byongera kuyikanga mazera onyogera sawa zino ayongedde okugwamba bintu banange gwa omukisa gwa Mukama kambalekereko ka video mulabe kyebayita omukisa gwa Mukama banange wagambo noba teri agamba tobe eno laptop tugikwasiza odukanye emirimu gyo ewangulize empanga kubanga buli mwaka tuddiza eri abantu kati guno omwaka Kabaka Mwaga yewangulize empanga ya laptop Kama katonda wa omusa neyanza neyanza kubanga ku kikumi osobolusangako abantu bataano abasobola okukola ekikumi Tujiza eli egwanga ne katonda.
wetukuwe chini tuba tuagala ogende na buli chimu ekigendera tugenda kuwelako bag kuwelako mouse mouse in case mudia yomu editinga yu videos and all that ngegenda kuyamba kwa tupeleko ne flash esoko na okuma ebintu nayanza nime yanzu ekale Never let you kiss upon no man, and it's my own way to go. An opportunity, mind you, by the way, you have any other name. Mukama nga yafutere demo obwangu osobola okugifuna naye neyanza neyanze Kabaka Mwaga byatera kugifuna nokifuna kamina ate era nga mukama kyampadde obulamu n'essimu yennyini ne kamera nina ogifuna emmeeme linnya lya mukama abavudde ne bakuwa laptop eno aba DSN technologies Chicho, baba we ya mochi, onatu kiliza elia la kutopoe jiwa chiwa misa vila Ujimunja, chitu kiliza Ngawe na gama anti Laptop njagala, njagala kutama mbuzako mimo jambe Ilawe chino kuwa Beba ze kuyo Kana eneazani